era otwagenzeewo n'ennyonyi esoose okutuuka Fred Kajubirumbuye tabaddeeko esoose yadde ebyokwerinda abamanyi Entebbe tandikira ku Entebbe Junior jangu wano ewali beach main gate wonna wasooka ba deployinze check-ups ziringa check-ups ng'ogenda ku kisaawe Entebbe check-ups ziringa check-ups z'amaanyi eve deployment abasajja ab'amaanyi aba military bonna bakoze eki babayiyeeko naye ng'ennyonyi esoose okutuuka yadde batuganye yadde baganye honorable ne team okwakisesinga ogenda eri mu VIP abamanyi we bayita arrival gye batuusizza aba passengers naye genfunye nti esoose okutuuka Fred Kajubirumbuye tabaddeeko esoose okutuuka yadde ebyokwerinda by'amaanyi ku kisaawe Entebbe military poliisi amagye bonna weebali ife bakatongole Julius ku kikwatagana ne Fred Rumbuye twagambye tetulina kwebaka bw'abanga bamuleeta Uganda tajja kufiira Uganda baganda bange mbakakasa baganda bange mukijje kunze tugenda kuyirawo Fred Rumbuye omubiri tugenda kuyirawo Fred Rumbuye oba bagamba bamuleeta Uganda oba bakola ki ffe weetuli okulaba nga Fred Kajubirumbuye tumulwanirira tetugenda kwebaka baganda bange muvubuka munnaffe ayina kyakoze kukulaba nga anunula eggwanga Uganda naye nga amawulire gennaakafuna ennyonyi esoose okutuuka yadde eve deployment y'amaanyi ne Fred Rumbuye tabaddeeko era ebifaananyi singa byatandise dde okutambula kubanga bannamawulire abali wali bangi ku kisaawe Entebbe ze TV ze Uganda zonna zasasuddwa ziri wali ze TV eza Uganda zonna nga bwe muwuli obwedda ze bwe zoogera ebyekisiru naye mbagamba buli omu gy'oli tozikiza kola ky'olina okukola tebamalamu maanyi tebabamalamu ssuubi bannayuganda ne bannakenya baani abayimiridde naffe ku nsonga eno temuggwamu ssuubi mukole kye mulina okukola bangi be basibidde e Uganda wano ne babatulugunya ne pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu naye olwa pressure bannayuganda gye bateekawo ne basobola okubata ennyonyi esoose okutuuka genfunye Fred Kajubirumbuye tabaddeeko mwongere pressure ife wane Uganda tetunatya don't fear don't be intimidated you stand on the truth we shall rescue Fred Kajubirumbuye baganda bange temubeera batiitizi temuggwamu maanyi dikiteta bw'ayagala okukola naye mubeere bagumu tujja kukola buli kimu ekisoboka Fred ave mu mikono gyaba musibira mu bbwa tujja kukola temutya baganda bange mubeere bagumu yonna gye muli kubanga luno olutalo lwe tuliko luno olutabaalo lwe tuliko tetulina kuzikiza luno olutabaalo lwe tuliko tulina okweŋŋanga omulabe bo bali eri bafuluuta bali mu kukola ki tetwebaka oba tukimanyi Rumbuye tulina okumulwanirira mbabuulira baganda bange naye buli omu wooli oba oli luddawa baganda bange pressure mujongere pressure bagiwulira eno mpologoma eno njovu gye batadde mu kaveera aka black bajja kugisesema baganda bange bajja gisesema mbabuulira Katonda mumusabe baganda bange Katonda talya nguzi Katonda abeera n'abo abali ku saidi y'abantu mu kaseera kano ffe bakatongole twasazeewo buteebaka tulabe bwe kibanga bamuleeta Uganda katongole sisobola kwebaka tekisoboka dde eve deployment y'amaanyi ku kisaawe Entebbe buli kimu abasajja
road blocks ezenjawulo mbategeeza nti Honorable Nkunyenje muwada ne team tutunula okulabanga kituufu Fred bamulese amawulire weegali bataddeyo embeerabeera etategeerekeka naye gennaakafuna nti ennyonyi esoose okutuuka Fred Kajubi tabaddeemu temwebaka baganda bange bwe tuba twagala okugjako dictator tulina okusigala nga tuli alaati ate temuggwamu maanyi nti mulaga muweddemu amaanyi no biki ebyo mubeere bagumu yali moving the dictator ajja kulowooza nti asirisizza Fred Kajubi Lumbuye ne balumbuye ku mbeera gyakwatiddemu Lumbuye balumbuye bangi abagenda okugolokoka balumbuye bangi mu nsi ey'enjawulo abagenda okuzuukuka nti ebigambo Lumbuye byabadde ayogera si bye biteeka eddagala mu malwaliro Lumbuye ebigambo byayogera si bye biteeka eddagala mu malwaliro si bye biteeka oxygen mu malwaliro era bino bye tumugamba byalina okukola mbagamba baganda bange nti essaawa zino eggwanga Uganda lyetaaga enkyukakyuka era essaawa zino Uganda yeetaaga abantu abamalirivu abatagenda kutya dikiteeta naye ng'ennyonyi esoose okutuuka evudde ettake Fred Kajubi Lumbuye bakigatto baffe batulaze nti taliiko kati tulinze endala byonna batulage weeyayizira Lumbuye so mwe musigale ku mulamwa nga mukola kye muyina okukola abali ku Twitter mubeere ku Twitter abeekalakasiza mu nguni endala mu bikole because lino ddembe lyammwe temuyina kutya baganda bange temuyina kutya the only thing you should fear is fear itself ne baba mulete Uganda we are ready to stand with him whatever it costs to fight for freedom and human rights tujja kukikola oba kyetaagisa ki oba tukikola tutya tujja kukikola tebanna tulagayo kifaananyi na kimu singa abadde alinnya eri tebaali kikubye singa baakikubye dda mbagamba baganda bange nti gavumenti yawana ekozesa amawulire okugusa ebyayo abakyala mu malwaliro bazaalira ku seminti ne tolabangayo ggulire oba front page y'amawulire ng'ekuba abakyala abazaalira mu mawulire ku front page naye ojja kubasanga ensonga ezitalina makulu nga zibateeka ku front page bannayuganda bali mu Amerika babonaabona abali mu mawanga ga Buwalabu emisolo mingi bafiirayo ne amawulire g'abano gaasasulwa okubeera ne dikiteeta mu kino ffe ng'abaagala ensi yaffe nga tuli bannayuganda tetugenda mulundi nagumu kutiiririra nsi yaffe baganda bange mwegendereza abantu aboogera ebyobulimba baganda bange mwegendereza amawulire agavumirira bannayuganda n'obalaba nga balinga abalina akasajja ku mutima abantu abo mubawandiike ku ntobo y'emitima gyammwe abantu abo mubawandiike ku ntobo y'emitima gyammwe n'abaana bammwe mubuli balaga nti abo babi entebo y'omutima gwo omuntu omubi abeera mubi muganda wange bino bye tubagamba mubitegeere